Oli kuyugana lifestyle amanya nzisiga wa mulishidi mwe bale kulaba kosa no kugoberera unaku lwa weekend chovola ba ondaba boti okay omwami yali agegenya pastor Bujingo nonno yavuddeyo na alaga anti nno ebizibu byonna byonna byafuna oba byayitamu mukiseera kineno byatandika olunaku lwe yateekebwako omukono ng'ageze mu Kanani oba Kanani Land oba mu kkanisa eyo ya House of Prayer Ministries agamba nti olunaku pasa Bujingo yankwatako bw'ati omukono n'angamba nange ne ngamba nti sigenda kuddamu omugegenya lwe olunaku lwe natandika okufuna obulwadde ne complications nga zino eno omwami ono mumanyi bulungi nnyo aga comedy yeeyita Kadenge Madenge naye nga amannya ga gaddala ye Hassan Ssenyonjo yavuddeyo n'alaajira n'agamba tuufu nejjusa olunaku lwe nalinnya ekigere mu kkanisa eyo oba bwe nalinnya ekigere ku ttaka eryo era ebizibu byange ebyasinga okubanga bitandikira ebyo bibadde bigambo by'oyo omwami yali agegenya pasita Bujingo jjukira nti mu kiseera kineeno abadde akyanoonya ku buyambi ne kasente ak'obujjanjabi afuba okulaba nga mu butuufu naye abaako w'abeera asobole okukuza abaana be kossa n'omukyala omulabirira awo nga tuvuddewo yo mukyala Shiba Kalungi avuddeyo n'alaga nga ye watalina interest mu kufumbirwa era n'agamba nti nno kirabika Katonda yamutonda kuba yekka mu bufunze kirabika ateekeddwa okubeera nakyeyombekedde jjukira omukyala ono akoze emirimu mingi nnyonyinyo okuvaayo okuyamba ku baana ab'obuwala kati bino yabyogedde ng'asinziirawo mu kye twandiyise Girl Child Organization mwe yabadde agabira olikipads n'ebirala ng'ayambako ku baana ab'obuwala okusobola okulaba nga agonza mu mbeera y'obulamu mwe batambulira oba mwe babeera n'agamba mumwe namwena basuubira nti nno ŋŋenda kubeera n'omusajja oba njavaayo mbalagawo omusajja oba ŋŋenda kufumbirwa mu byerabire temubisuubira nze ndi kyendi era seetaaga kumanya byammwe aboogezi mwogere nze ŋŋenda mu maaso kale abasinga obungi mwalabye post y'omukyala Rema Namakula omukyala Rema Namakula yapostinze n'agamba nti you make me wish my mom oba you make me wish my mama was still alive to see you making her kula happy kati nonno mukino kyabadde agezaako tegeeza nti omwami Dr. Hamza nti ayina engeri gy'amukwatamu obulungi ayina engeri gy'amulabirira singa kibadde kisoboka nga maama we akyali mulamujjukira omwana ono oba omukyala oyo amulekwa maama we taliiwo naye mu butuufu yeenyumiriza mu mwami we ebyo byamukoledde n'ebyo byasobodde okuba nga amutuusaako era amwayita na Sweet King Dr. Hamza omwami omu ku basinga obulungi awakana naye nze nkikugambye kati omukyala Bad Black yagambye nze omugendo tegujja kundeka nange kanveeyo mbeeko bye neenyigiramu era mwamulabye mu vidiyo empya emanyikiddwa nga tonneerabira ndowooza okitegeera kati eno vidiyo va ku eri ya Daddy Andre ne Angela Katatumba eno tonneerabira ya muvubuka amanyikiddwa nga unknown abasinga yabayimbira akayimba aka radio call ndowooza mukamanyi nekabakolera nnyo n'abakubira dokita oba omudokita wano kati yabagatiddeko tonneerabira bano abaana bazze basatu kuliko Liam Voice kuliko ono unknown n'omulala yajjako emabegako amanyikiddwa nga Victor Ruz bayimba ennyimba eyo eyempolampola bakiwandiise R&B mu mpolampola mu maloboozi gaabwe kati Bad Black munonno ndowooza script yabadde emakinga n'obulamu mwatambulira era bwe tunina oluyima mu butuufu lulagira ddala nti omukazi mwenzi omukazi mu butuufu ng'amazizzaako bbaawe emirembe olufulumamu ng'aleeta omusajja omulala wanonno yatudde mu scripture writer era ng'eno vidiyo yakwatiddwa omwami gwe twandiyise Darlington yakutte vidiyo eno era yanyumidde ddala musoji kiki ekikingako ku YouTube kuba kati yemu ku video is trending on music era batwogerera egenda yingira kifo kya kusatu ku kyakuna so mwebale kulaba kosa n'okugoberera emboozi zonna ze tubatereddeyo nze Segawa Morishide.